Babra Mtoyi, kusawa eno sinza kukulimba nti mutuuze mu kifo bwe kiti olw'ensonga nti ye bawe n'abaana baabwe mwenda tebakyalina wa kwegeka luba. Bano okusenguka okugenda Mbale bava mu kitundu ky'e Bududa, ng'eno amataba n'okuyigulukuka kw'ettaka byali bibalumbye enfunda kumpi ssatu ne basalawo okwetegula ekibambulira. Olw'engululwe ezo zakola ki? Zaakalika engululwe n'enduka enzija wano kukula wano kati amaazi kali nayo kali kwagala kunzita. Ku Mbale babadde tebannabayadde okutakawalako ekiro ekyakeesezza Ssande bagenze okuzuukuka mu matumbi budde ng'enjumu ebasula etandise okujjula amazzi. Olw'okubanga si gwe gwabadde omulundi gwabwe ogusoose okubeera mu mbeera y'okutitibana ng'eno, bategedde butegeezi nti ekijja si kirungi era kwe kusitulamu abaana baabwe omwenda ne bakwata njabala. Kaja twa tufuluma obwero gajula na gatuuka wa kajuka kwaguru mpaka munju munda enguba netukuba mpaka nekucha mpaka kwa macha saa nga satu tuyimirire buyimirize nenguba etuku tewali kintu kyona. Ku ssaawa eno olubaba lwegeka wa muliraanwa waabwe nga bagamba nti batandise n'okufuukira bannaabwe omugugu nanti ekyokulya n'okunywa nabyo byafuuse dda bya lumaggamagga. Iba kufumbira abaana b'omuntu mwenda kwongerako baba ne maama tuli 11 tuli bubi nnyo. Rogers Wambi naye tumusanze akyalu lojja tiera okudduka n'abaana b'okutuuka gye baafuniddwa obubudamu. Amazzi ge baatambuliddemu gaabadde kumpi gabali mu bulago. Okujjukira bulungi nga gajjudde mu nnyumba. Gatuse kuleva gye? Gatuse kuleva ya nga gantuse wano kugundi ku lubuto wane wakatikati awo. Ne nkwata omwana abaana babiri ne nsitula ne nfuluma nabo okufuluma wabweru nga gajjudde gali kumpi okutunuka n'omubulago. Yatwatugene kusalyako netukoma netubeera kugundawo kuvalanda. Bano nabo obubudamu bakyabusabye mu ŋŋanda amataba be gataakosa nnyo. Saa zino tulinga bamawungu wetwe abatusenga wanaiba nga tusulako ku bbalaza nga tubeeraawo paka ne buziba. Ffe tuli awo tusula wonna tusanga. Wosula eyo obeeraneko n'omwaganyo nga bubeerewo? Nedda. Bonna bagamba nti gavumenti obuyambi bwaye buleetedde ku nfudu songa mu kiseera kino babwetaaga mbagirawo. Singa banyambe bambako obuyambi ekyokulya ekyokwambala na bambako obuyambi fune akalala zimbe. Kati beebuuza butya obulamu bwabwe bwe bugenda okubeera ng'omuyaga guyise era nga kati bagamba balinga abaasigalidde okutuukiriza enjogera y'abajjajja nti kulazikulabe.